kintu ekirimu ali yeni sikini obudde mba nabo njja kukalakata ne bwe giba myezi ejja wojja okutegeera ojja kudda engulu otandika ofaanana abasajja toyina yadde ekirevu naawe oyogera ng'oli musajja toyina yadde akoya mu kifuba wenna guyina ekifuba ekiri pulayini omukazi n'akwambala n'akwambula n'akuba ebifaananyi ne babiteeka ku social media n'ozimba naawe olowooza oli musajja nze omusajja atalina katto k'abakyala omusajja atalina kirevu toyinakyo ngamba my friend ne bw'oba osula mu nnyonyi nkulabangaekikazikazi Atuja kubako ne wokoma. Zino nsonga siza kwekomba. Genda mu timu yo batimu Yvonne, batimu Sefuko eyo jogwa. Bino birala. Bino ngato ina bwongo to biyingira. Eche chitwe chikulinge nkota ya fene. Nozunga nozunga. Wadi osubira ali enisikenyo kuyingira kabo kisimbu nkolera challenge. Kati che chikuluma. Nganonya batagera kweno apu nganonya gwe. Gwe. Gwayiwe ndusu kulayivu. Wogenda wali nebakukopa katunde Dubai akobwerere konnano kakolera layivu namboli kukatunda. Mbolowozo oli wa kitalo fetukendeka omusajja akyayambaga t-shirt eyanano ukamugulago. Toyina kyogamba gwanga toyina nekyosobola kulizoninga. Keep quiet. Genda mu basiru banno mwekombe. Wenye t-shirt binenuse mugulago firu. Taza iPhone zezi kuyamba nezibitula.